Ssaabasajja olw'okuba nti okuva lwe yatikkirwa mu mwaka gwa 93 ebintu bingi nnyo ebikoleddwa ebisitula embeera z'abantu ba Buganda. Ssaabasajja Kabaka atandise bingi ebiyamba okusitula omuli empuliziganya, omuli amu amasomero, akoze ku byobulamu n'ebintu ebirala bingi by'Ssaabasajja myaka gino asatu tweyanzege nzikiriza njogereko n'owekitiibwa ssentebe w'olukiiko olutesitesi Oweekitiibwa twogera ku myaka 31 Ssaabasajja Kabaka gy'amaze ku Namulondo. Emyaka 31 ebikoleddwa bingi nnyo ebyetutuuseeko mu Buganda. Nnyinimu atututteko bulungi nnyo. Tulaba Mwani Terimba mu birabye ebyenjigiriza, amasomero agazimbiddwa, tugenda mu kisaawe eky'ebyobulamu ebikoleddwa mu kisaawe eky'ebyobulamu mu birabye, okulwanyisa siriimu, emisinde gya Kabaka contract egisinga mu nsi yonna ng'ogedde ku Fan Run. Ate era tulaba ne siriimu nti akendedde mu Buganda. Olw'enteekateeka eyo Ssaabasajja Kabaka gye yateekawo mu kisaawe eky'ebyenjigiriza, amasomero gaffe mugamanya agaliwo, Buganda Royal, Muteesa the First University, n'amalala nga Bwowa, Lubiri High, Lubiri Campus, gonna mwagali. Ekyo kiraga enkulaakulana ey'omuggundu eri mu Bwakabaka bwa Buganda.